kanja gwana inze yo nakakoza kakoza otemera myaka ngemeka inze ndi myaka 13 nachito ali kusomera lero mande lero andi kasende kabuzemu wakomando bela kusomera inze akoma mwa mwaka gulieri abakatugala guno mwaka togena yako kusomera guno sina wagena yo guwachi nti chano ya kusente ononya sente meka Sente, nonya zeno nonya imitwalo nga 10 zi. Yewa ko se. Sali se. Amanya. Manya ganze Steven Sali. Oyina myaka emeka Steven. Nonya 15. Steven, lwaki oli kusomera? Lero mande. Ade nonya school fees batugoye kusomero. Kati ogena zino nya lero. Nedda. Osoma kweli? Yeah. Osoma kidasi? Pifo. Somero lino. Kumpi jeji wa denge chodo change. Elia dada? Yeah. Yine somero tulimu? Yeah. Nabu ijo ndiyo gombo di somero ko. Wow. Anika stafu nyo guno mkisa sinyo agusu ula. Ela mbe wazanyo. Ela no. Nsinzira. Ela omu zila chise ya tuyambi. Nami Amosi. Mwami Amosi, natu yamba, natu susa kuchino jetudiko. Neyanzi za neyanzi ege. Mkama mwoti ya singo kwa agara. Mwuri lotia, mku sanze kumulimu. Mwuri za sanyo li amani nyoka angomana angaze kusomeo. Na yambala nekundi kuomu. Yona. Subject sijo wewe ulira joga nti nimbanje kuteko nya yadde mazee ya kanenji subject sijo wadde mazoo mwaka Uganda urundu manyi naluzungu nayo manyi Wagala nyo switi na mata Yuma bei hey, Guno mwaka Evi kute vite Guno mwaka Nevi tala vite Mia mia nevi Yo nziva mita sulubada school headmaster Mickey Wine straight out of Bahrain Yo mwana makaka Sena kuzumezi nga 18 Nyenda kuba 10 away Uganda Tugenda kuwa tubasana kawe busika Ku club 791 Tuba kubo muziki paka la sulubada school Representing to the fullest Fire dede. Chikino! Kale, abatulaba kumukutu kwa Uganda biogere. Mweba nyumu weba lijedala. Musiyo naje msinzi lukubate nga mtulaba. Tuwaga lukubabu uzako. Lukubate nga. Tuba nilizako kwa episode ya feno. Jetugezi zako kubate nga tundako saidi zeka tendeno. Yona. Sebo yona. Olivu kudigi da chalo. Angamba yaga. Tubade tukunonya chalo komyeo oli mukukola nyumukola togenda kusoma nsoma oyagala tubade tunakati tugenda wono kumujjayo amini kuogera tukutu obade dawo adaderi adayo zabali maryeri wakende kuno wakende kunonya mulimu awofirawo anyway abami bano twa muti side za waliyeri na bukalu zitiao nimba sanga nga bakuba bulonga we bali net story era net sabaka wana ba wa manyani aiza kwa story eno abayambi pokisa twina banafa abamu abali bohangali amawanga gebula abakwa tidwa ko ku story eno ne basubiza mugeri emo bendala okulwana bwezi bidiro kulabanga bana abami baddayo kusomero naye nga sina bagenda wala twino mchala bambi omwalo ono mu kwano gwa bina group ya fe ya Uganda biogere twaji creating amgeza ko kupata tu yamba abantu nga bano tujukira nnyo mu kuyamba omukino mwami oli muzeyi gwe twasanganga ali ku sura musanja ne tumuzimbira akayumba akanatera okugwera ketu ketunatera kubatenga tu tubajirayo kukalaga wawe katu Christine awali mugwanga lya Saudi Arabia Bambi nakuleje afiridwa ko mugali kwa accident the top of that nyezo kera kutanga mama ne mama wafu I think Asia jambe biri mama
ni no mwana bona ba twagala kusasira ko ku kweche cha kutuse ko muganda wange nalo kubirange bazaba bantu kirwande kwembadde mu musabula ngenda mpokono jo seza alu zirumanze okumfira ko bufizi nenja kuterera mugirye mo bendala now nyalo kwebaza basajja abatu kwatiddeko mugirye mo bendala ne bano nese butukwaniriza ako asebo oli bulunjo ogenda kongeza ako kudogozi yesebo tudda wa wano de tukwa kola de ali paka na chere paka na chere nisigene tugene sanga mama Tumale tukiri. Andi kati, nga we nakugamba, wangambo ya galo sima, wangambo ya galo sima. Nesi manyoba ne yonu. Ya gala. Kweli kweli? Iye. Wakuma? Nukala andi nyeyo kubilije na kumamu. Mucheta ni kato gen? Iye. Waleo samela wa? Mabuye. Mabuye, primary. Ya. Esamelo liya government, UPE. Sokati, tugenda kugendayo. Mutube wa mama okwogera mu nkona ye. Tulabe tunaba kisobose tusobola okugenda ne tusootinga katamu ako. Kaba kasobose katamu, kaba tekasobose solosa solako. Deni mpola mpola n'oddayo n'otandika so. Noli. Mukulu wasomera wangu. Nae yona. Kusimanga ya bei. Yo yagala. Yona. Yagala. Alikira ku Johnny Boss kuri amani. Johnny Boss ko lili ndo. Lili awo. Yo yagala usomera. Nae uto yagala tutira school fees yona. Ona soma ngwe. Ye. Ha? Kati gwa soma mukira wakoma mukira. Ndina koma pifo. Pifo? Mm. Wangambo chavi kwasa. Yee. Kundawa? Ya ukine ngawa jitambali. Ketu gende tulave. Mama chatu gambo. Mbaa kwa agalizo soma. Mbaa laba. Sige viliko kwa tu agalasio katumalu kugira kona ye. Tumunyo nyole mbele angabu ili. Wangamba ti wamugamba konti wali mauli. Wagena mauli. Yee. Uleza china mwisa chitia. Alasi unonji na hele aja kumala kilize. Aja kumala kilize. Yona Andi. Ate gwa bawo abagamba nti waliko maulire abange lwachi twabagamba anti za abange tebali yeno eno liyo wekanga gwe ndiyo ne tata ne muganda wa feloni gutubera naye nenga specifically omulimu gwa mugwa kuba broker Gwe gwa mirimu ejo bweji cho. Wakati olaba gundi Steven wafana na Steven wanavi. So bila. Okende kuteka ku test gundi cha bloka. Ha? Ha? Wakati ateye yona akende na yambala ko bulunzi. Oba bande ya lagawa. Na era ja adagenda. Ku bloka. Yona ine bali yakolera mwane, yakolera mwane. Nenga specifically bado subira. Galu. Ntikwatira mungale mpale eno. Banga galuwa yangamira ngamba nti muli bavubuka bayayi. Bavubuka ki? Ngamba imwebe nyini. Galuwa yampeza message nanga, bavubuka bayayi, tibasola kudayo kusomero. Ngamba baya balabako, muli bayayi mungeri emo benda. Ate tuli bayayi baba. Musoma. Kisoma. Kale mwagalo soma. Twagalo soma. Zengaka. Na njagala Steven. Osokombulire ko story yentu. Chichi choli. Lwachi lwachi wa ebyokusoma byangu otano. Nanti twali twanali nsoma. Kwa covid tanajja. Nensoma. Kati tata nagera na atufako. Tata o. Atuwe afa. Ne tugenda okumuzika. Ja covid najja. Never to see what to see. Never to see what to see.
sende zonna zali tuzitwadde kutala kubaffe tubeera bunyoli eno mwajja yobuzi tubeera bunyoli wano wetudda kati maama ava eno najja eno okola tuweterawo wano nali tokyamanyiyo kati katugezeeko weta wano tulabe So kati awo tewadda mu kusoma yona gwe biki lwaki byagootaana ebibyo nze zaali sente zezagwawo yona no tolina bakunkonvisinga bulungi kweri ate nga twali bangi mwali bangi twali mangi kati aha gwe nosalawo nogaba kangende nkole Mbana nka ngene nkole nyambeko ku mama. Otubadde wali eri batugaye mu kitufu bakwagaliza okudda yo kusoma. Era bali bagami ogenda ononye school fees. Bakubanda ba osende zikututte nnyo yona. Sende. Kati kukuba watani kokola tona ba saving awo ku sende. Na saving awo ntono tono. Ngameka. Era nsevinga weziwera tezinza suka ku mitwalo egyojo olina we ekyetaano kyo ekyetaano ekyetaano kibulako kibulako okuva mu covid kibulako kati ate eba bituku kwambala ebyokugula ebyokwambala mukola muti ebyokwambala mwaira abegulira era oyiyayo nogamba nti enkya katale kangene engule naawe wegulira Mada ya gula angato? Suwe jawo. Dene ngato zase mga abu. Zase mga zina. Nye ngato zase mga zina? Nye kati? Maso. Wada wa... Wada wa nye ita kumpe. Wada wa kumpe? Gatambula wala. Tunda wanoti. Kachoga mama atambula okuva eri gyetubajje. Paka eno. Aliwo akagendo. Amutema sente ne bakola ki? Ne bamutema sente ezaki nga. Eza leti. Eza rent. Leti. Leti. Ayira. Waduka jo bakutema sente. Waduka leti. Baba akatuke 12. Otandikokola. Naye otatuka 12 bakusala omutwalo mulamba. Omutwalo mulamba. Kampuni ya Bachina. Tunatera tu. Tunatera tu. Anda. Naye nga abatulaba. Mami twagala okubebaza tutekangamu obwesigwa mu ngeri y'omube endala. Emukwatibwako naffe gye tutambulira gye tufuna obwo ekinyegenyege ntugamba oba oli awo oba omutereddeyo sitoli tumanya Katonda ayinza omuyamba n'atandika obulamu obujja ne tukkirira n'atandika obulamu obujja so kyekimu ne kino ekyabayona bwe twabasanga tumanya bayinza otandika obulamu obujja wano wennyini Ite ubiri wa? Ate ubiri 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 se wa ubiri. Ubiri. Umaro ka? Bize. Bise waka. Maka mdiri gen. Sija kujena gen chai.
Soko nyinga. Mwingire mu office. Kale oli kumukutu kwa Uganda byogere yonaje sinziro kubate ngo tulebali nyeba lige dala kubirizo subscribing ngo sharing ngo commenting sakono ku nsonga kutu kwa Uganda byogere tugantwine mu bulimbera iyo kola analysis gati ya konsa kuvumbulira nsonga sakono ku emboze stali za bulijjo nze kakalam the answer ata ali ku camera tuli side ze katende mpiji akulwe masaka aha wetu sinziro kubate nga tukutuka ko Seruganda abali kona fenna ku ngazi ze mabega twali side ze katendawe basi basalo mutigwa nabukalu twali nembalaga ko opposite twali singanye ko kubana abo bulenzi abali side zao ngabali mukuba broker nitogera moko nabo bali bagatagata broker ku myaka jyabwe nasoka kuogera nono nanga ba ine myaka 15 nezero wono ba nimba 13 kale to jifana na atono yafane 13 tuge no fane 15 ah sijifana eh fanana 13 fanana 13 eh so betwali nawo baseruganda naye njagala kuwatenga kunjukiza anafa ba biva organic na ethical productive na wakamba ko kuzigula mu bia times ba sukari pressure ulcers solo kuwatenga ogena ku access building baga road na so kuwatenga tukia Dr. Senjobe ajja kuwatenga kuyamba ko okujanja abantu be busikanga na kuzo mwezi 18 ku Friday enja tugenda bya ne miki wine bibya ni tene kuingira 15 Norwe nsonge yeto suwa, genda yodi gide, ochakale, visi gade vijia tutamuja darabu ninyo. Katina wa Sheikh Amin kakuma sangi wa saidi ze wali edi, entikabu lengwa nansana, solo kuwa tengo, tuka yono mkubila kukunambe ziru ansuwa screen yao, na kuya ambako kubiziwe vikuta wanya, munsimo sinziro kuwa tengo veda, visi gade vijia tamuja darabu ninyo. Kati, namu kwa nogu wange, aine viuma vya cake. Mwami ono si... Yantu kiana ngamba yali yagula ebyuma byene ya masanyaze nga mutawanyamu so bo yagala tani ka business bango yagala tani ka extra business nga tuli mu Uganda nimu yagala byuma byo bitani ko kola cakes migati blabla solo kwa tema kwa kuna mbisi iwanse wa screen yao na solo kubatenga kuyamba nimugira ni mtesting ebyuma nimuvawo nga bili kiria aha so no solo kwa tema tani ka business eyo bitambule dala bulungi nyo abantu be South Africa ina kuzomweza 2 musambo mwezo gwo munana Lydia Jasmine ya Jam Rand Burger Copan Mix H84 Rand bisat Rand bitane Rand ya 15 VIP table tosubwanga ina kuzomweza zitu usi now gabe tuli ku St John Bosco wetuli ekatende wano wetubade tujja tuwayawa yamo ko ne yona utumusanze mukubo tumugwikiriza konga na yajja ne uno ne tumugwikiriza ngajja wetukunyumiza ono wetumusanze ata nayimirize muto kana mukubire ngomira ngamba soko jina ngamba sijja natacha jukira ila badda atwesambi natacha aga tula bako ne tuddamu ne tumuyanjulira na atufuna ne tuddaye ne tumunyonyola deni nono na eche chimu tumusanze yeyo yabadda atujukira ne tugenda na ile tumupikinga ne chikuru mu byana chagenda kuno nyamba mawali nitugia na nitumusisinkana. Na ye, abakulu bano, kutuwa bakula kwa sitole bali batulaganti baga lusoma. Chie chikulu mubiona. Era nyalo kwe baza umkulu wa mita Amosi. Amosi ya kwezo umri muguamani, alimu USA. Naga antineda, sitole yanku teko, njagala haba na havo, badeo kusomeo. So, zino, sisi za fiziriwa? Zizini. Aha. Anko Amos. Zinozola bazo nazi lazi itali siti, zetuvo kili ya linga kukusendezo watu wade. Okusoro kubi ranga banu tamu, eri sote di mungeri ya mowe ndala. Tamu ebade gende guwako, neche tuwade tisingo kwa galo kumanya, tezino, jisiti. Zonanga wezi. Bulichimuche baso do sasula uniformu, bulabula. Kati, nesoro kwa tatuvi kili ya linga, ne tamu. Tamu, tusigaze balansi.
Nange nali njagalo soma nenga sente tezikolaji teziliwo okubalo ku down uyatandika baga mabana ati tukomyawo tumaddam tetuddangamu na ye musajjo nsawo kama mtu yambire amwisha asingo kuitanga wow mane bigambe byabiragala okogera kusomera yoli olirabyo otya somero dunji tuyingida abana afukota oluzumu ningamba ya bus tunakwasa tujakwasa Uruzungu ruri? Yes. Now, watu yingide wali eri mu office. Abantu batugange asajja ngati abadde bulungi abadde balina okwetereza mu kibayisiza kiti oba. Si bulungi. Nera tumaze ne twambala bulungi. Maze ne mwambala uniform. Kati mulaba bamubulako ki? Tubulako stokisi ngatto neki n'okujjako zino enviiri ku mutwe enviiri badde mugazisala amasannyalaze era zo sente mugazisigaze zisala enviiri ezi era entake mujja kujja nazo pozi n'erimu limu ate nda era nsinziira ne neebaza oyo omuzira kise yatuyambye naye omukama aba asobola yandi mwongeredde ddala ogwo omutima gwe yakoze era kati mbadde nsaba anyambe ku ngatto ne sitokisi anyambeko zino za yulise naye mukama senga muyamba n'afuna wajje mukama n'amuddizaawo naye anaddamu n'antoolerako kwako kabamuddizaawo n'anyambako siyina bbaaga ebitawo ngena bitwalira mu ngalo Subject si jo yinzo kweka kasa jiwe ulida. Yona. Subject si jo we ulida jo ganti nwe mbanje kute kwenye hapo. Yadde mazee ni waka nini. Subject si wadde mazo mwaka yi Uganda urundu manyi. Nalu zungu na yu manyi. Uganda tewaku. Ama subject jige we ulira subject de ne ulira ya luzungu english yowe baji kokwa sako yadinya ko jimaze nduvuga so di promising atugenda kudda waneno mbatuga mulayo weeks 2 sato kugenda mu bibuzo musubira ki zensubira obuwanguzi mbere nga nza asoka obo wo kubiri wow Sha Allah. Sha Allah. Tutaniki demo class ya P5. Wakoma mu P4. Yeah. Ne bagaye nti we bitabuka mu dai mu P4. Muna akirizo kudai we mu P4 wa muna sigala mu Rwanda bulwana. Zengena ku Rwanda. Omutima gonna nguteka ku bitabo. Wow. So lok fuka namba first. Ngomwe echingira. H84. Yoti gundi Steven gwe mulabo ono waliwo mwami wa muita Joero oyisule ni gwe mbadde njogerako amupiki nzo okumusomesa buli tam sente ze zigenda kujanga buli tam gwe sente zo nga zijja era mpadde namba ya mama
Mama mbade nsabo jitu ogele mwoko. Nseso kwe malo kula batuleme kuwe langa tuita bali. Ne sister wa Yona. Yona gwe already mbade ya kugambie yu sembe ya wana kufani. Mama shumana dawa. Mbade ya kugambie yu. Mama. Mbade ya nani. Kula wana. Mama sembe ya wana kufani. Mama tukwa ni biza kwenye. Obulam. Tutongeza ku kubozo wana. Bulungi sewa. Owulira otya tukusanze ku mulimu. Kulira essanyu lya amaanyi nnyo kwa ngomana angaze okusomera. Nayambala ne kundi fomu. Obadde obitakula omutwe nga tobitegeera. Mbadde ntakula omutwe nga sibitegeera naye nagamba kansooke nzizeeyo abato. Olina bameka emabega? Balibana. Balibana. Bo already baddayo. Bo baddayo. Ono yabadde akyalimu. Yabadde akyalimu. Akugambye nti maama olaba wangano okwenjera olaba okwenjera kye kuntuusizza kaka kukoonya akagambo namugaana namugaba munaye ebbeere ewaka tunoonya empolampola ojagenda tambujja osaagala otambule kusanga nnyo wuno atasoma n'okuzza emisango yes naye sofa ogwo omwana womwekakasa ku ekyo kyali mwekakasa najja kusoma najja kusoma nanja mukubiriza Ya lutemere kicho uliya muri munda abantu abakuwereddeyo abavuddeyo obebaze mu ngeri emu obendala. Era ndi musanyufu nyere Mr. Joelo. Na buli omu ate nkyayongera osaba kubanga nkyetaaga obuyambi n'abo abaliyo abagenze ku ssomero. Nabo bakyali bubi nnyo. Kuba nze nnoonya emmere, nze nnoonya school fees n'obulwadde ate ng'abalongo balwalalwala buli ssaawa. Naye nneebazizza nnyo nammwe ebigere byabaleeta ne bujja eba ekyabeerawo kyebali kubeerawo tewakitegeera lwaki kukwekana saakitegeera naye kitegedde leero nga bannoonye ku mulimu ndabye emmotoka ku geeti ne ngamba ate Steven yazizza musango ki omwana onnamugaana otambula nga asikali avaayo adduka ne ngamba asikali Nzo kwa bansonga mlingamba nze ati Steven yazizza musango ki Nene baza katonda kuba mwenti dati mfunyemu. Wow. Mkama yongiru ba wangaza. Amina. Aba wovula mtu kita dada kumiaka chikumi abidi. Amina. Kukuru kubanga kuchari. Sister. Yegwe uwo. Ne mfana gana mwuko ne Yona. Ni baluganda tukusanze hoteli doli kwa business tukakujie kon hoteli doli kwa business tukakujie kon era mkansiye ko wasu mwaganya gugwe ligwe nsajja we yona adaye kusemira panaye mbebaza abaze ku banyamba ko brother wango no kubanga tubadde namga ade matafa afune ngo busente tutereke yo kusomero tamwe badejja yeye ne bade mwaje esonywa nga twaje esonywa nimuga ne trend tozidia ndaga ari tazindaga ndaga ne anaye monile tichina babwira ne nganze gamba kolasi tereka sente ezo kati tulie eri bangamba nti walu abaje ne babakwata o ne bogere ebijambo nabukalu kati Ne mugamba yi oli brother mulala na ngamba bana no baba buzize ebibuzo ne boogera manyi boogera nnyo ngamba yi bareke kasi ono Steven wajide na ngamba ntiki abami bali bagala tusomesa edwa kwata otwayogera ali ebigambo wanabukalo twagamba nti kati kwa matafali otanulu kati jyokyeza tujitusa wano kati yao eran Wati ngambe nengoyanga ndi musanyufu nnyo kubanga twade munteka tekatenga sibyangu Esemero lyo mulira bamutya kuba bano onatwenti libadde kiroto ki Ani bona lente esemero ni kye kiroto ki Eyo yali ngambo kujja nga tufunye sente Nenga nange sina burundi sente Dumero dunji nnyo Kubanga rune sitanga somero naye Nakupe ya tachi asoma. Okay. Bela ya sente. Yono ya gala bela chimu future? Future. Bela pilot. Ya gala bonga nyonyi? Ujibonge? Nako ya gala bela chimu? Zemo, nakuza atimu future yange. Ya gala mfuke omuntu wa uvunanizibwa. Nga soja.
Ya, kino chikubi. Nagala kuba mundu. Ame. Nagala kuwate mundu. Ababi. Mbuwa jemu. Wow. Kali, mukasera kano, mutukirize basebo ne bannyabo okubeebaza. Mwenna abatulabira mu nsi ez'enjawulo n'abaweereza obuweereza nga kibakutteko naye nga owuli omutima ogw'obuyambi ogwo ogulina naye ng'obusobozi tebunnabakola ki? Kubaawo nitubeebaliza ddala, nitwebaza abo abatupromisinga, abatutuukirira, abatugamba tugenda tuteekako naye nga wakyaliwo ekikyagaanye. Tubasuubiza nti buli kimu kigenda kigabeera mu light ennyangungu kubanga ffe accountability yaffe ebiseera ebisinga ebeera yakujja ne tukutuusa ewantu ngaawo ne tukulaga ki kyetusobodde otuukako tewali kisingaawo so buli kimu kyebasobodde okwata kituukako ku lwabano bwenangami waakola akasente akagoye agulako nono so ebyokwambala engatto kati tuli mu kunoonya ku ngatto sente za ngatto stocks Ne baga ne sweater. Yeah. Ne sweater. Ne misipi. Kali. Yeye tuli mukulwana ko kati a school baga, sweater, engatto. Then ne fees ndoza kati ezono ze zibula yo. Ezono ze zili sorted. Kati ezono ze zibula yo. Ezatamujja. Na ezono zo jowero. Atugamba zili sorted era ojja kuogera naye maama gwe beerango oyogera naye mujjukize naye njja kuba mujjukizanga mugeri yemu obendala kati gwe tulimu kusabira pane mugende mukakalabye ogonese mu oluganda lwo oluyite nga bw'otugambye nono naye asome ekingira ekyo tetubatadde muna ebigambye mutugamba naffe tweyanziza nnyo ange kyensemba okwebaza kyensemba okwebaza nange kyensemba okwebaza Nze nebaza nnyo oyo omusajja omutima gwamukutteko n'asobola otuyamba. Nze kyensembyayo kyokka. Era nsaba Mukama muwe obulamu. Asobole ne kino kyakutuusizaako n'abalala abaana abali eyo. Nga nabo baagala osoma naye nga fiizi zaagaana. Wali mugezi gwe. Mukama abaddizeewo kwe bajje. Kale katubate mugende musome bannaaje.